Poliisi Mbarara ekutte n'eggalira abagambibwa okuba abasawo b'ekinnansi babiri olw'ebigambibwa nti beenyigira mu kuwamba n'okugezaako okusaddaako omwana ow'emyaka 13 Harold Sserwanga abakwatiddwa ye Augustine Sempeera ne John Kasado nga bonna batuuze ku kyalo kya Kutuseegayaza mu disitulikiti ey'Ekyotera. Omwana Sserwanga abadde amaze emyezi 3 nga tamanyikiddwa gy'ali okutuusa lwe yeesimatudde kuba muwamba n'addukira ku poliisi Mbarara era n'akulembera poliisi okugituusa we babadde bamukuumira ebbanga eryo. Ekirungi yasobola yo okutoloka yatoloka n'akomawo eno Mbarara kuddamu okusanga abazadde be kuba kwabo baali bamututte. Abakwate bakkiriza nti basawo ba kinnansi naye ne beegaana ebyokwagala okusaddaako omwana ono. Bamusalaasala tinkumanya ekibabeno bamusalira tinkumanya ekigendererwa niki. Ekintu kye bansibyeko nti nasala omwana emisale nemuteekamu eddagala ate ekitaayiwo ekitaakolebwa. Bazadde b'omwana nga bakulemberwa Rosette Kyagonza nga bano beekiyanja Seero mu Mbarara beebaziza Katonda abayambye okumuzuula. Kyagonza agamba omwana yababulako ng'agenda ku ssomero yadde nga Kasado omu ku bakwate ategeezezza nti bamusanga ku streeti z'omu Kampala. Ow'emmotoka yamutwala yamusyaho konka n'aterera masita n'amugira nti omwana kale aliga ishomero oine kunterera okakola kyokka ngambira kale ahikeyo. Masita kizaabire shanki 10 yanterera yanje ate omwana tinkamurebere ko kafumbe mukasa ko katale kati yali sawa nga munna tutunda ebintu abana bonna bala kwaza tuke Kampala obudde bwali buzibe buli mwaki. Sempeera nga ye mukwate obwokubiri ebyogeddwa nti obadde baagala kusaddaaka mwana ono abisambaze n'agamba nti omwana yabasaba bamubudamye kuba talina bazadde. Mukulu wange nze nasigalawo n'ekitaabu amaka yagasuulawo naye ku ssaawa eno omwana gwe mbadde nnyamba enkya n'eggulo yandeetedde obuzibu. Kyokka abazadde bakukulumidde poliisi olw'okugezaako okuta abakwate kakalu ka poliisi yadde ng'omwogezi waayo mu kitundu kya Riza alambuludde ku nsonga eno era nti bakyanoonyereza ku byogeddwa omwana. Abasibe tukyabalina wano sales Mbarara CPS era nga tukyanoonyereza ku misango gino. Y'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owoyesigire avumiridde ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo ebikyasa ensangi zino. Bino abyogedde atangaaza ku nsonga z'omuyimbi Twibe kyazamanyiddwa nga Jayz Ow ejjanzi eyakwatibwa mu kikwekweto mwe baayolera abantu mu takisi yali yeemulugunyizibwako okubeeramu ababbi nga bwe twakulaga mu Agataliikonfuufu. Owoyesigire alaze we batuuse n'okunoonyereza era n'asaba abantu okuba abakakamu nga poliisi n'abalamuzi bwe bamaliriza ensonga zaabwe. Kunoonyereza kwaffe ku complaints twali tulina ku file etusobola okuba nti batwala mu kooti kuba yeeyo process. Akulira abayimbi ne bannakatemba Andrew Benon Kibuuka labudde basereebo okwegendereza buli kye bakola okwewala ebizibu nga bino. Ofuuse public figure n'olwekyo buli kyokola olina okubeera nti nno weegendereza. Kivuga nti nkidifendinga nnyo nti kizibu omuntu alabiseko ne ku TV n'ennyuma ze nga zirabika ali neenyigira mu kintu nga kiri. Omuyimbi ono Twibe yeebaziza poliisi olw'okumutaasa ku batuuze abaali beesomye okumutta. Ebintu ebyaliwo ebyo ku lwange mu bulamu bwange byankyalinjinga nnyo kubanga olw'ensonga nali nsobola okufiirwa obulamu. Harrison Kagule ne Masembe Erimia bakusakidde kulira lino ku lwa Bukedde TV.